Ngenda funa boda. Ah, tofaayo. Ogusajja ngudduseeko nawe nagamba ogusajja guwunya akamwa, guwunya enkwawa. Gwe yasama. Ngudduseeko. Naye Frank leero beera waddala wallahi 800,000. Agambye ki? Iye 800. Ate dakiika 5 zokka zokka kuba gunaatera okudda. Genda mu maaso n'omukisa. Gwenja olagawa. Temunteeka mu bintu byammwe muzafalu. Frank yani. Oni Frank. Frank ogenda olagawa olagawa kati. Ngenda kulumbe. Kulumbe? Balongo babuuse. Abalongo babuuse? Kwalula magi. Kwalula magi? Baby. Ya posiruwaza. Nkulinde you are going to sell yourself. Frank 800,000 wetunda. No, tell me wetunda. Baby. Kuva ddi nga wetunda mukyala wange. Wetunda. Wetunda. Kale netunda. Netunda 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 what is it? Stupid. Girlfriend yetunda. Yes, netunda bagenda kupa 800,000. Wano nkusaba ez'olugoye 800,000 n'ogaana. Wenzija nga nyina gamba oh my beautiful baby stupid. Beautiful baby golozanga ani aluguze. Ningamba suubi njagala kola nviiri. Enviiri zoonoonese. Mbu baby sirina ssente. Nenkomawo nga nywembe eh my beautiful baby stupid. Oba manyi ani azimpa. Kati ngenze 800,000 ngenda kuzifuna. Weebuulirire. Bw'oba osigala sigala. Bw'oba tosigala genda. Ate ngamba ku 8 nkuweko mmeka? Ndako. Eddakiika Salawo, ttaano. salawo nina okwanguwa. Eddakiika 5 800,000. Yes. Bulijjo bw'obadde okolanga. Eh, n'akakadde bakampa kale ku ddakiika 10. Mugamba azifule Goloza bulijjo ze nkuwa nzija naye. Azifule ddakiika 3 aweze akakadde. Ddakiika 3 aweze akakadde. Genda oyiye mwana wange. Bulijjo zompaako zijjeyo. Ddakiika 3 aweze akakadde. Chai!